Oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okukakasa Balwaanye Kyagulanyi Ssentamu okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga, bano babadde bategese okutongoza manifesto ye ku kitebe kya NUP e Kamyokya era nga bano basimbuliddewo. Wabula bano tebakkiriziddwa kugendayo kubanga poliisi basazeeko ng'enjogera ya leero era nga Kyagulanyi ajjiddwa mu mmotoka ye ku maanyi nga mmotoka ye ekubiddwa nnyondo nga wabadde olutalo olw'amaanyi n'abawagizi ba Kyagulanyi. Bangi bano bakwatiddwa ssaako okubafuuyira kaamulali mu maaso okubadde omwogezi w'ekibiina Joero Ssenyonyi omukuumi amanyiddwa ennyo nga Eddie Mutwe n'abalala. Waliwo n'abantu abalala abakubiddwa era balabiddwako nga balaajana. Tula wansi bakuyambe, tula wansi bakuyambe, obadde kisasi. Bananga n'omulala wuno. Abaana bange. Poliisi bano ebasenzezza amaanyi era ng'emututte okutuuka mu maka ge Magere ng'amaze ebbanga eriwerako ng'ali mu kabanga lya poliisi. Wabula ati wano olutalo lubaluseewo n'abawagizi ba Kyagulanyi ng'amasasi n'omukka ogubalagala gwegula mudde. Oluvannyuma ono ayogeddeko eri abantu mu maka ge Magere n'avumirya effujjo lya poliisi. Poliisi be bagambye nti bwe bambadde ng'abasecurity be bennyini be bakubye emmotoka yange ne bajaasa ne batusikayo. Ettiimu eyo emu nga bakulima omwami oyo gwe bayita Aguma. Tulira erinnya. Abantu kwe bayita Aguma. Mwami Aguma yakulembedde ttiimu enfuuyidde kaamulali maaso. Kyagulanyi agamba nti abasirikale bamutulugunyizza nnyo era nga kino tasobola kukigumiikiriza. Zange muziraba. Muziraba bwe zifaanana. Bwe batuyingiza mu kimotoka ekyo ne bamufuuyira pepper spray nga sikyasobola kulaba. Noono omulenzi ne bamufuuyira pepper spray. Ne banyigira omutwe wansi ne banyola omukono. Sempulidde nga epaasa eyokya, mpulidde nga ekyuma ekyokya, mpulidde nga ekintu kyonna simanyi kintuseeko naye ndi mulamu. Era bwe mba nkyali mulamu njagenda mu maaso nga mbabuulira ekituufu.